Uganda just because Bobi Wine mukwano gwo echo tuchimanyi fena ne kumpewo but don't miss now oli mukwano gwo uliriza uliriza naye don't mislead Ugandans we ali atam akute mikono je ne epasi bwati ne gundi ne yudamani we ali akute failo okufale chipapula ku parliament chetaka kumba na bantu kutataganya business zao okutwala chipapula solo kwa gama ntwana abalumirirwa wamu nange mujje tugende kakati kangubuze mbadde ngamba we bakutera mwaka lulu wali bakula ganti balumirirwa mu nawe bakugamba genda iyo chetaka so kutambula kuvema gero kutuka mu parliament ngo na ganti otwala failo oba mtu udisa budisa to sobola kutula mulandu kuruza ngo mazoko drafting chipapula echo novuga driver na kuvuga no genda engeri join ID identity ngeri joina city mu parliament notwala okwe mulugunya ako wabula Bobi Wine honorable abudeo na ntegeza nti omukulu atekedwa okumanya nti ekisokera ddala okwekalakasa kiri mu mateeka naenda galero kimanye njo muntu wabulijo okwinuta edobodie pachita demonstration kwe kulaka chonacho yakati okulaka peaceful demonstration kukulata chua kwa kukulata ito demonstrate kati muluganda machita kwe kalakasa mpege ditu ngambo kwe kalakasa mtembe so sagara wandu wa machiti kwe kalakasa kwe kalakasa ziti kwa neta nemo constitution ya kwe chiri ya matuwa nyo kwe kalakasa wama wewe chivanyika kwa kwe kalakasa kachulia na mekuti sati samtena kwe kalakasa kwe kalakasa wakusiba ino ya wakusita mpege wa Honorable Bobi Wine agamba nti OTT yadenga government yavudeyo nekendeza ko ku 0.5 bangambe Airtel etandise n'okuzza zebatwala agamba nti tukyagenda maaso n'okuwakanya omusolo ogwo atelaba kapalaga ebintu byonna byonna ebyokusa omusolo ku mobile money social media bikyabuntubula era Pedro igenda maaso n'okiwakanya era tumanye ekitu kyakuwangula ya kumanga sita mtu gulamu kikendelewa kuwa kwa zama na Uganda na kuwa sana kumpulipikanya kitu chitali chivonji ya tenomuru kinokumu kiyo maso nuku sa kubitwe virala na isi kubitwe vikonde za mtu gulamu kako kwa yalumani na social media Bobi ama era nti achage na maso nuku wakanya omusoro ogwo okutuuka nga government ekujiddewo ddala Bebe cool Munjogera ye agamba nti Bobi Wine atekeddwa okumanya nti yagaggawalanga moto kale mu kifo ky'okubeeranga abuulira abantu okwekalakasa olw'omusolo ababuulire kye yakola okugaggawala. Naye baalitaddewo ba representatives abasasula emisolo be bali lumiriddwaki abantu kuba abantu bo basasula emisolo naye kati abajja balereŋŋana ate be batasasula gwe weebuuza omwana wa myaka 25 n'azimba enju ku myaka 25 n'agula esikaleti ku myaka 26 gwe tukiraba nti aba afuna tazza tasasula musolo yafuna bufunyi ayola buyozi kati oyo ayinza okugamba nti amanyi omusolo bwe guluma alyoka alumirirwa abantu kagama waliwo science ono okunoonya n'onyobululu lulwe w'ekisiru wabula ye Bobi Wine agamba nti talina nnyo budde obwo bwakuddaawo okuwanyisiganya na Bebe Cool kapalaga sijja kunywa okutunuulira mu kirowoozo kya muganda wange oyo oba sijja kuwanyisiganya bigambo naye nga bwe ŋŋambye beekyenda bakyempa abantu bakiwa edobodya abantu kubanga ebandoota era manyi bangi nyo benkiikirira bwe banjogera ebintu bye njogera Honorable Bobi Wine agamba nti eno si nsonga ya Bobi Wine ya gaggawala atya wabula nsonga eruma abantu bonna bonna aba Uganda okutwalira awamu ensonga eno nene nyo sitasenga abantu tusaga tutunuulirenga Bobi Wine obaani eno nsonga enyiga abanna Uganda miliyoni 4 so bwe tuba tulogera tuleme kwesaamu okupenga ffe kufaana nyekyo wabula tutunuulire banna Uganda bonna abatabadde na mukisa kubeeranga ffe era bwe baba naddala nga nze yeye simesi mukulembeze naye kati nze abantu balonda tebateekamu obwesige era ekyo kibaluma kyennyini kyennyini okukiikirira ensonga bakigenda maaso okwogera ekyo kibaluma newankubadde abantu abali bulungi bakozesibwaga Retwali wano ne Bebe Cool era yantegeeza nti talina buzibu singa mutuuza ku saidi ne saidi ne Honorable Bobi Wine ne tuteesa ku nsonga eziruma eggwanga Bebe ebirowoozo bibi ebirungi nsobola okutuuza wano ne Honorable ne mutuuza wano ne muteesaganya olunaku ndulinze mu Uganda ndulinze n'otuula wano ne Bobi Wine ne mutuuza wano ndulinze naye nga tululeeta nga teruwera saawa 5
5 hours. Nduli nze duwe. Yena kugama mandevu. Duwe singa ukwagala lwansonga nti ekigambo kye bayita reasoning capacity sicho malaga sanga buli wamu. And most especially reasoning from up and down. If you only think that bana Uganda boyita muntu wa wansi be bana Uganda boka. Kuloza abagaga ensi tebanyiga. Emisolo tejibanyiga. Wabula ye Honorable Bobi Wine. Abudeo nategeza nti sawa tano. Ezachi. Agamba nti wano ensonga ye zaayogerako eri eggwanga si lwali wabula alaali. Kakalaka FM, omanyi kati obudde bungi nnyo ensonga eyo tekyeta kitabudde obwo bwonna. In any case, omanyi kulinako komenti, tekyagala kifuula ensonga kubanga waliwo ensonga nyingi nnyo eziwuma abavubuka. Tebyakusaaga, bino byange tebyakusaaga. Waliwo bye twakolanga kyezi kale, naye kati buno obuvunaanyizibwa bwakuwanga lisaala. So tuleme kikola kyakusaaga. Tuli mu kuyiza endoboozi y'abantu, tuli mu kutambuza endoboozi y'abantu, abantu bate. Tuli mu alaali, si mulwali. Ochegete kambalana. Njagadde. Tuli mu alaali, tuli mulwali. Atawakala kuolwali balingeko nga ndipo biwaini naye tukati ndi Honorable Kyagulanyi njogera nga Honorable Kyagulanyi wajogera ebintu abantu be banduma. Bobi Wine agamba nti essaawa ttaano akyewuunyiza nnyo okubanga bebekulu asobola okuzibeeraawo nga te Bebe agamba nsobola omukuwaamu ne tutuuka kaparaga. Waji okoya ndaja kaje kutogera ku songa enkuru bleme sitamu bantu wabula kutokeriko chikiri abantu baji nyeze ndio sija kaje wali amanya elinya lyo mukomo bomelana kutwa tokera wabula tokere ku songa era na Uganda anga bonna kuba tino kubona kwa bantu bonna milioni ana simu mpo Bobi Wine era agamba nti bwabanga bebe kulu awulira nga ayagala okuvuganya naye akwate oluyimba lwa olupya baluyita kyalenga akompeyaringe n'ennyimba ze bajja kuba batuusaganye buli musajja enfuna asaga akukweyisa ebyamuzi kibalinda ennyimba zenfulumiza akategeko kyalinga bakompeyaringireyo naye katuli mu nsonga ezeggwanga ezantumya zinagenda nensala abantu obuvunaanyizibwa tebamunkwasa sobola kuddamu lusaakiramu okitegera kyengamba nyina okubeera sirias nempereza abantu nesitula eddoboozi ly'abantu tebamanya abavubuka abakulu abakyala abato bajjajja balina okufiiringa nti bali represented buli we mbajogera so buli we mbajogera ku nsonga ezibalumba jjajja omukulu gyetakati akatende kagenda okujjajjagala lirya pressure oddagala lirya sukaali ate bakatemyeko katate ne mudde nemutandika kyetisa agiramu nti ensonga za Bobi Wine nani no kibo kikola kyali wange we have to be clear so kakati terimubisa agiramu bino. Agamba nti ye n'essaawa eno alowooza ku ebirowoozo bye bisinga biri nnyo ku President Museveni okusinga Bebe Cool. Kati n'abaagala okudibeeti mwana wekyadibeeti nnyo kyabita naye ate mutemi naye ate katengetera bano bakyali kubalala wadde kinayo kapalaka nerambo tekigera olina okubeeramu kino ekiseera tetubeera nakyokuntu abantu baba batuwuliriza balina okumanya nti tubeera sirias tuba twogera ku bibaluma naddala kati Kaparaga Foundation ati Kaparaga Foundation kubira omulanga bonna abatuwuliriza naye maso kiwagira ebituuka bino Kaparaga tetukolera abantu tubikola ng'abasaaga naye okola omulimu gw'amaanyi nnyo otuusa obulamu bw'abaana bungi nnyo kati ntema nti buli mulimu gw'okola Kaparaga mpulira nga mba akiikiriddwa mpulira era ne bompo buliwompo omukisana ekijoba n'ennyimba ku shoyo oba n'ensonda y'okasente sange mpulira nga nkoze ekyamaanyi nga mpita mu mikono gya Kaparaga so tuyina kwefuula useful ne tuwagira nga n'akaparaga avaayo ne ID yange eya Kaparaga Foundation tumuwagire ekikomo kyonna ekisobola okukyusa obulamu bw'abantu abo. Agamba nti n'omuntu yenna yenna nga awulira ng'avuganya naye mu music asaanidde amanye nti bwe kituuka ku kintu ekiruma eggwanga lyonna aleme kuteekamu firingi ya music wabula amuwagire. Mu ngeri emu ne bwabeera Bobi Wine ng'ayimbye ku nsonga naawe efuluma ate tumuvuluga vuluzi kyasi kubanga muvuganya mu by'okuyimba osobola wabula muwagire tenda tufuule yusufuli abantu bakuba kifuna mu mwaka Kaparaga kyengezaako kugamba ekyo kitegeera ya saga la kusuka wana.